kwanirizako ate gwe yekumira kono media zikando nakuno lwalero onakula mande abwentuna neno wawe ndaba akasana nga kaka akasana nga kaka akasana kene Uganda agwali mugwanga latu atali mugwanga waneno mugwanga latu Uganda gwali yewe akasana wanu mu Uganda gata niko kwa ka kusaa 12 n'ekitundu akasana kaba kavudeyo nga kaka. So zigenera okwera sawa satu akasana kaba kakira dala okwera sawa musanvu akasana wowuda nga tukyagana kufuruma mukaga wowuda nga tukyagana kufuruma mu nyumba kutambula tambula ko wabweru naye naye tujja kugenda wowe tutu akakuba imaweka kawo katulimba limba mukawo ne katonya tonya mukawo na kubiri satu ne tugaa munaye kirabika kati tumaze okuona omusana naye wa tabadde tuliawo nga tomusana gweongera bwongezi akuteta naye mbagala nnyo mbagala ddala mwena wange lakona media z Uganda abasharinga abasubscribinga netubeera nga famire enegeja neva ku muntu omu negenda ku muntu omulala neva kuono noegenda kuono netubeera nga naffe tuyina etafaali ddene enyo litugatta ku ggwanga lyatu Uganda naye nga tetunatuka musolizo olwaweza ngenda okubawa mbajjukiza Ssaalongo Lukwata Muwonge asangibwa wali eri ekyaggwe Chagwe mkono ngo chamira katosa nga bokwata oboda oba taxi oba basi oba chicho nacho no bakosto oba chi noje kama ntino ogenda wasalongo lukwata wali eri ku ntenje ni stage ajja kwa bakuteka wotukao buzo wa boda buzo wa kagali buzo wa chicho nacho nacho na buza na batambula to ayi banna banda gide ogenda wasalongo lukwata kafuru mukuvumula endwadde ezilemera ko kubanna Uganda omuli amalogo bakusindikira amalogo amatalo oloto obuka mu banga simanya go mukisagwagana ebyokugende bweru byagana aniya sukari athima bina bene ebyo Ssaalongo Lukwata ye agamba kintu kimu antino ye yajja kulema yajja kuyamba banna Uganda ababeera batawanyizibwa endwadde ezezeja olwo omutwe osobola okubeera nga bakulogo omutwe negwe nga tomanyi omira bumizi biweke buli lunaku nomira ebiweke asatu musanvu nobeera ng'omulwadde wa sirimu gendayo wa Ssaalongo Lukwata gw'omutwe gw'owaaki amajinni ebiteega ajja kuba nga akuyamba nga akuyambira ddala saako n'okuwunda abaana abalongo nakyo akikolera ddala abamita Ssaalongo Lukwata oyo tutambula naye mushino so saako n'abakeisolabo products nga nabo bano tutambula nabo okulaba nti nno bayamba gwe omwami saako n'omukyala ku nsonga z'omu kisenge gwe ng'oli eyo naye nga bambi ekisenge kyo kiyugayuga ekisenge kyo bakikubamu ebituli omusajja waagumawo n'agamba muna emberu kasire queen eko kayina engeri gye kanongosezaamu kaawo gwe munange n'oddamba mu byassenga teyabindaga oswadde guno omulembe gwe tulimu olina okuba nga buli kimu okimanyi bakikwasaganya noonyawo ku mukyala oyo nalanga ku noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina ekintu naye ajja kuba akikumalira eri gwe ng'otawanyizibwa ensonga z'omu kisenge alina kye yaleese bayita scotting powder alina kye bayita livanal oil eri gwe omukyala yenna ng'olina bukalu yeye yavuddeyo n'agamba alina ako kamuseereza ka livanal oil oye akakuyamba okuba nti nno ekisenge okinyweza saako abasajja yaleese kaleta ka menis purple 4x4 akakuyamba okubeera mu kisaawe n'obeera nga ensonga zino ozisambira ddala ng'osamba ekitundu ekisooka n'ekyokubiri n'ogendako ne mu extra time saako ne penalty n'ogikuba nayo n'enywa munda ddala mukyalo oyo nalanga Rebecca asangibwa wali Kazinga Nansana munoonyeko ku noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina noti msabu noti emu mwenda mwenda mkaga bina sako na waropa free awakula waropa free mosquito repellent na waropa free alama therapy bonga munaye basazeyo kuba nti no bayamba banna Uganda mwabadde batawanyizibwa n'omusujja gw'ensiri ng'omusujja okanya kumira bikotamu okanya kukola bitya naye ng'omusujja bagamba tino teguwona omusujja nti munange osobola okuba okugenda genda n'ozanyazanya mukawo n'ofuna kabugumu n'owona naye buba busaasaana n'owiranga ddala owulira ofa ng'owiranga ofa so omusujja ogwo baatu bagutwiti nga bulungi nnyo okugwa mu mubiri gwo naye abalopa free mosquito repellent akalopellent kakuyamba okuba nti no kakutangira ensiri nga tusobola kutuuka ku mubiri gwo kukuluma naye nekwesonyiwa bwesonyi naye awo nga tuvuddewo getuyina mangi nnyo wanaokona media z Uganda tuyinawo aga Abed Bwanika tuyinawo aga speaker Anita Amongi Anet AAA S3AAA
nango mchalo ono kati mutabufu yavudi emabega kawo yavayo nalaga enyumba ye amatiri bona tajaina eri mchale eri obukedia nendoza nakuzomeze ngabiri musa tabiri munya twavudi atene tulaba esomero lya yazimbye sako ne eri abanansi so kati munange omuchalo ono titumanyo baba liba speaker banne munayo kuva obutavayo kulaga byabo gagga ye munayo baba ina kabala na fiti tumanyo aizo kwa mnanga ina kabala naye katugatandike mbujuva Abed Bwanika otalo ne Nup otalo we ne kibina kimwava echa Nup tufu rosi wa kugwa kati kirabika ekinabawo ekinayawula entalo zine bili okugwa amangu gajja kuba magombe oba omajja kuba munne knockout afe oba mulalo banayo bakube munne knockout na yakole ki na yafe naye getuina buga gamba nti na Abed Bwanika aganye ye aganye waliwo omuntu naye gweyoleetera mu kibiina ng'alinga kagumba weegoge ayogera bino ayogera bino kati avuddeyo n'alaga nti n'ayagala mbalirira agambye nti nno omwaka gumu Nupu ng'ekibiina kifuna biliyoni nnya 4.1 okuva mu gavumenti eno erikyo ya president yoyikaguta Museveni naye yaayagala mbalirira ye nga ye omuntu n'agamba nti nno miliyoni 13 zaawaayo omwaka naye ayagala mbalirira n'atakumawo n'agamba nti nno miliyoni nti nno ekibiina kya Nupu kifuna funding okuva ebweru mu mawanga ag'ebweru nga Amerika, Bungereza, Canada, Australia, Turkey n'amawanga amala naye yagambye yaayagala mbalirira agambye tayagala bintu bya musiri waza tayagala bintu byakumanyira manyira ebbweru byamanyira abalala yaayagala accountability nga ye omusajja ali mu kibiina nga ye member of parliament yaagala accountability so iwe zibanga 4.1 billion alina obaino tula wali wansi nga abaneeka abali ku kakiiko ako ne ba member of parliament abasinga then ne bagezaako okuba nti nno Bobiwine abasomera embalirira oba Lewis Lubongoya obaani n'abaana abasomera embalirira n'abagamba nti nno mwaka guno batuwa biliyoni nnya twagulako kompyuta bbiri twagulako wezino wetu ne tugulako makere kavule ne tugulako wali eri kamocha wetwali so oyo ya Abed Bwanika ye yagambye ayagala mbalirira akoye ebyokuba nti nabeera mu kibiina ekitamuwa mbalirira abikoye ddala so yavudeyo n'alinaminga ekibiina kya Nupu kino eno yakinaminze bakita de Bisiyaga National Unity Platform Nupu kati ye Bisiyaga National Unity Platform Abed Bwanika yavudeyo n'agamba era n'avayo n'agamba nti no Bobiwine president we Bisiyaga saako munange n'abamugoberera awo abamutembeeta ye bivuddeyo n'agamba nti nno mbogo nabonna abakolera abazungu olw'okuba nti nno baagala ku promotinga Bisiyaga mu kibiina kya National Unity Platform saako n'okuba nti nno bazoganya ku buli muntu yena yena na kubimutendera kubanga munnange essente ze bafuna okuva eri mu Kisiyaga sente nyingi nnyo okuzama so Abed Bwanika bweyatyo bwe yagambye ye tajja kukigeza naye katulayo wali no lutalo gye tugenda okuggwera katulutunuulire butunuulizi kubanga munnange tujja kulaba bulabi kubanga munnange waliwo olugero olugamba mu Luganda nti nekiyinula ennyana kiba mabere so tetumanyi kiki kati ekiyinula Abed Bwanika essaawa zino tetumanyiddeko ddala naye tunakitegeera tujja kuba tukikuleeta no ku online media as Uganda nawe ogezeeko kuba nti okigabanako wamu naffe waneno binabyona bye tuba tufunye so speaker Anita Amoge kati gwendako nga tumaliriza tulabe ensonda President Museveni yavuddeyo n'amutabukira sente zino yazijjewe ez'okuba nti no yazimbye ebizimbe bigali kwoleka eri ebukedia ayina emmotoka olumutuka gitwala byawo ng'awa President Museveni ente kwegamba buli kimu bwemunaebyo baba nakyo kasojja mu kintu buli kimu munaye gwabeera nakyo naye ebyobugagga bye tetunnabimanya ebyobugagga byo byayina naye bitonotono naye biyinza okuba bitonotono nga bizito President Museveni aguddeyo eddwaliro lya Bukedia Training Hospital eryazimbibwa Speaker Anita Among n'amutendereza olw'okubeera omukozi ennyo ddala. Museveni era yaguddeyo n'ekizimbe kya General MK Block ku ssomero lya Bukedia Comprehensive School. Essomero lino nalyo lyazimbibwa Speaker Anita Among era omukolo gwabaddewo ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eyo gye twakakuba emabega. President Museveni yasinzidde wano n'avumirira abakufudde omuze ensangi zino
okozesa social media okutyoboola speaker Mungu kwagamba nti akoze ky'amaanyi okutereeza enkola y'emirimu n'enkolagana mu masiga ga government. Wanotula President Museveni nga gulawo ekizimbe ekimanyiddwa nga MK Block ekiri wali ku ssomero lya Bukedi ya Comprehensive School erya omubaka speaker waffe w'olukiiko luno olukulu olw'eggwanga olwa Parliament amanyiddwa nga Anita Anet Amongi AAA. Waliwo oboyagala oyinza okwongera ku magogo nga gwe obufunye oba Naalongo bawa Ssaalongo. Okay, ku mukolo guno President yabuza speaker jajja ssente ezikola ebintu byonna byalina mu district ate mu bwangu ddala. Mukonyonyolako Amongi yategeezezza nga bwe yasooka okuzimba essomero eririmu abaana abasoba mu bibiri nga buli omu asasula ensimbi ezitakka wansi w'emitwalo 9 nga zino ze zimuyambye ate okuzimba eddwaliro. Yebaza President Museveni eyamuwa ettaka kwazimba eddwaliro nga kuno kwaliko katale wabula n'alimuwa okulikulaakulanya. Yagambye nti eddwaliro lyakuyamba abantu mu bitundu by'e Teso, Bugisu, Kalamoja n'ebirala kubanga liri ku mutendera gwa Health Center 4. President oluvannyuma yasinkaganya abantu abakunganidde ku Bukedi ya Boma Grounds n'abakuutira okujjumbira enkola za gavumenti eziriwo nga Parish Development Model n'emyoga okusobola okwejja mu bwavu. Museveni yasinzidde Bukedi n'ayogera ku musana pereketi ya ogwake ennaku zino n'agamba nti guvudde ku bantu abeesenza mu ntobazi n'abo aboonoonya obutonde bw'ensi n'abamalawo ebibira n'alayira kufaafaagana nabo. Speaker Amongi yasuubizza obutava ku mulamwa gw'okukolera eggwanga n'okutwala Parliament mu maaso n'asuubiza President Museveni obuwagizi mu nteekateeka ze zonna ezikulaakulanya eggwanga lyattu Uganda. Ogwe tubadde tulina ag'olunaku luno olwaleero aga olutalo luli mu Nup lwo lukyagenda maaso. Abed Bwanika, Segona, Mpuuga, musajja kyono omulala njamujjukira bangi bali awo abona bonna omudumba gutunuza eri President Robert Kyagulanyi Ssentamu munnaye. Tetumanyi wajibinagwera nayo nga mbasibula mbajukiza Ssaalongo Lukwata asangibwa wali eri emukono kyaggwe ntengeru stage bw'oviiramu awo ku kikubo ekyekatosi ekyo bw'otuukawo ogamba bugambi naaliwo nti nontwala ewa Ssaalongo Lukwata muwongi kafulu mukumaliriza endwadde zino eziremedde okuba nayuganda ng'omuli amatalo omuntu asobola okubeera ennakuloga ettalo n'ogenda ew'omusawo neriwonaawonakoko katono nnyo naye munnange ate era n'amala n'addayo so kati eringa chaini bitambula byonna bitambula butambuzi so mubeere bulungi ate mweraba.